ganange Toyota kulwa leero saga nnyo ebintu byakudda okwogera n'omusajja naye abaana bangi baŋŋambanga nga baŋŋamba Namutebi omusajja gw'oyagala essaawa zino eno kituufu omwagala tuganye ne baŋŋamba kituufu Namutebi omusajja omwagala naye nayogerako n'abantu beewaabwe nayogerako n'abantu beewaffe weeyogerako n'abantu beewaffe nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe ate tewerabira okunyiga kadde osobola okufuna notifications updates wetwogerera mwana muwala Rema Namakula ayongedde okulumya abayaaye Rema Namakula ne bbaawe omukulu Dr. Hamuza bongedde okubalumya emitwe mwana muwala Rema Namakula yavuddeyo n'apostinga obufaananyi nga wishinga omwami we happy birthday. Rema Namakula yagenze maaso n'okubanga postinga ku mukutu gwe nga wishinga bbaawe birthday nungi. Yagenze maaso n'agamba nti to the man that fills my heart with love, best daddy and happy there ever was, my puppy, you are a good man and everyone that has met you can testify that you are a nice human being. Anyway, my heart is truly at home. How did I get so lucky? Stay this way, puppy. Kakati mwana muwala Rema yagenze maaso n'okubanga awandiikira obubaka obusufu Hamuza nga amuwishinga birthday ennungi. Kakati ng'abantu we batatudde comments zabadde nnyingi nga abangi bagenze maaso n'okubanga bajjukira Kaana Kambata omukulu Eddie Kenzo nga bagamba nti Eddie Kenzo yali yagaana Rema Namakula okugenda mu photoshoot kwegamba Rema nga Kenzo yali mu byobwenzi ali mu kulya obuwala kwegamba nga yali mu buwala kyokka mwana muwala Rema Namakula bambi nga ayagala nnyo Eddie Kenzo nga beekubye obufaananyi naye nga Eddie Kenzo obudde bw'ogenda mu zi photoshoot tabulina. Kakati laba Katonda wagenda n'akola ekyamagero na sisinkanya Dr. Hamuza ne Rema Namakula abeeyagala ebyaddala. Kakati kapa eno eyongedde okubalumya emitima. Kakati waliwo yavuddeyo n'agamba nti Rema Namakula ne Dr. Hamuza ebifaananyi bino byandinyumye singa babadde nga bakyali mu myaka 2 nga bakyali batoototo kwegamba nga beemoola ebinyuma awo abaana bandigambye nti we are proud of daddy and mommy. Naye kati ku myaka gye baliko bakuze tebateekeddwa kwemoolamoola buntu we butyo. Kaako mami kaasabudde Rema Namakula kampi kwegamba omugambo ogubadde wali nga abantu bagenda maaso n'okuba nga bayiwako omugambo nga bagamba nti akagoye kayambadde kati omwana alaba atya mami nga ayambadde akantu ako kati omwana alaba atya daddy nga yeekoza ebintu ebyo ku bifaananyi. Eŋŋambo eziyitingana ku social media nnyingi nga boogera ku nsonga z'omukulu Rema Namakula ne Dr. Hamuza. Amawulire amalala getulina olunaku olwaleero ge mawulire aga mwana mulenzi omukulu ono David Lutalo. Kakati amawulire agaliwo kigambibwa nti David Lutalo concert ye bagisazizaamu nga yakubeerayo nga 8 Novemba 2024 olw'ensonga nti abagenyi abayetaba mu NAM and G77 plus China Third South Summit kigambibwa nti abagenyi bano bakyali mu ggwanga Uganda era nga kigambibwa nti bakyakozesa hotel omukulu ono gy'abadde atadde concert ye. Kakati kigambibwa nti concert ye bagipushinze mpaka Novemba omwaka guno gw'2023. Abagenyi ab'enjawulo beetaba mu NAM Summit ne G77 plus China nga bano bonna bajja wano mu ggwanga erya Uganda okuva mawanga ag'enjawulo. Twalabako presidents ab'enjawulo beetaba mu NAM Summit, G77 plus China awamu ne IGAD. Twalaba presidents William Ruto wa South Africa, wa South Sudan, Salva Kiir wa South Africa naye yajja.
Cyril Ramaphosa presidency ab'enjawulo abeetaba mu NAM summit okuli n'ow'eggwanga erya Somalia, twalaba aba Cuba, twalaba abakulembeze ab'enjawulo zitaba mu NAM summit. Kakati amawulire agaliwo kigambibwa nti omukulu David Lutalo concert ye gy'abadde ategese baagisazizaamu, era kigambibwa nti abagenyi bano bakyali mu ggwanga lino Uganda, bakyagenda maaso n'okubanga bakyalira visitinga ebifo eby'enjawulo wano mu ggwanga lino erya Uganda. Mwana muwala Evelyn Mick, kakati mwana muwala ono azaayogera ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Yasookera ku nviiri ez'emitwalo 15 penso, ng'ayogera ne ku nviiri endala ne ku bintu ebirala. Omwana muwala ono yavaayo n'agamba nti omuntu nakuyita ku date ne weeteekamu ssente emitwalo 3 kyokka ate ye n'akuwa transport ow'emitwalo 5, ng'alinga agamba nti enjala z'otaddeko make-up wa mitwalo 7 kwegamba wena ofaanana bulungi onyirira olinga ekyokulya, kyokka omusajja n'akuwa ssente emitwalo 5 gyokka okuba nti obeera 5 nga transport. Kakati mwana muwala ono nakwala leero avuddeyo n'ayogera ku kintu ekirala, n'agamba nti awa abakyala amagezi okubanga bagenda mu gym basale ku mibiri, basale ku mugejjo ne ku masavu. Mwana muwala avuddeyo n'agamba nti abasajja bano be mulaba tebakyayagala ebyo ebintu mbusimanye ndi munene mbusimanya mufiiki, oyo katemba tebakyamwagala. Avuddeyo n'awa amagezi abawala n'agamba nti mutandike okubanga muhiitinga gym, mukole emibiri, mukendeeze ku masavu, mulekere awo okulowooza nti abasajja bajja kubaagala nga we muli, mutandike ogenda mu gym. Buno obwala obuto obusayizi ntono obwo busileeyo obwo obutini bujja kubba abasajja bammwe, mutandike okukaaba nga mwejjusa. Kamugamba oba bano baakola ki oba balogera kumbe mwe abali mu nsobi mulya nnyo ne mugejja ne muteefaako. Amawulire amalala ge tulina ge ga mwana muwala yagenda maaso n'okubanga agwa mu mukwano ng'alowooza nti munnange bijja kumutambulira bulungi. Yasisinkana abazadde ba bbaawe ne bbaawe n'ategeera abazadde be, naye ate it has ended in tears. Kati mwana muwala avuddeyo n'akaaba nga yenna akaaba tabitegeera, ng'agamba nti nze nali manyi omusajja namufunza dda, nali manyi nti tuli mu mukwano, naye kati ebintu biweddewo. Kwegamba omuwala ono takyabitegeera oluvannyuma lw'okuba nti ye n'omwagalwa we ekintu kyawedde dda nga we twogerera baseparatinze. Zinaako nze tapu ekingi enviirize ennungi za braka nnungi sitinomba oba nti zirabika bubi nedda. Abaana b'oku TikTok ne baŋŋamba namu te musajja agenda kulya ssente, omusajja agenda kulya ssente konza musajja tagenda kundya ssente, musajja njagala. Kituufu omusajja njagala, naye tusa kiseera ne ŋŋamba akampani ke naye nga sikeddiba nga terivaayo, nga sikeddiba baanamwe terivaayo, naye kyange kiwedde. Musajja mbadde mwagala nga mwagala nga newe njogerako bogezi naye kati mmaliriza essaawa zino eno alina omukazi mbulookuba omukazi ampostinga mbeera naye kale ssebo beera naye. Sagala kumanya kuba nimizibwa ekimala ku gwe musajja gwe. Abaana banvumye bankoze bitya mbeereko ku app. Abaana ne bayogera naye tuvangayo nobagamba nti bannange mulekerawo oyo mukyala wange gwe muliko. Ndi mubi by the time wajjanga okunnoonya oyitulaba bubi bwange essaawa zino. Now you know I'm a bad person, I am an ugly person. Yeah, I'm ugly. Go with those genda nabo bwolaba nti n'abakyala abalungi, abakyala abakwagala, abakyala bajja okupostinga. Maybe
waziraka wabbali nezirawo nendowooza this is maybe it's a content to me, maybe this is a content to me. You are just using me, you are just using me, but you don't know nze mpulira ntya muli, nze mpulira ntya muli, mpulira ntya, mbeera waawo ne mpulira ntya. When I'm giving you my love, for you are giving you negative energy. It's okay. Genda naye mukyala, sikiina mbuzibu, sikiina mbuzibu, genda naye, genda naye. Kajja yitawo akaseera kati ninyonze nzikakkane mbere nga sikyakulowooza nako. Ninjogera n'abaganda bo, ninjogera ne maama, noyogera n'abeewange. Nye kino kyokonze, mu byonna kino kyonkoze. It's fine. It's fine. Sigenda kukayana naawe, sigenda kukola ntya, sigenda kukola ntya. It's fine. Genda nekyo kyowulira kyolina ku mutima. Omanyi olina okwagala omuntu naye omwagalize. Maybe tonjagalizangako, maybe tonjagalangako. Essaawa zino olina mukazi ng'enondaga nti onjagala, enondaga nti onjagala. Really? Gwe bagambye ndi awo ndi kyakuzanyisa. Nege nnyina omusayi, nange ndi mukazi. Ebigambo byonna byenjogeredde ekiro nazizaako awo n'ensooka ne mbiwuliriza. Nsika omusajja mujje gye mujje, agenda kuŋŋamba kirala, atuuke ewa akugamba ekirala. Kati naye yali musanyufu. Naye kankubuulire kino ddiya, nveewo ono, sirina wa musajja mulala yonna gye ŋŋenda kudda. I'm done. I'm done. I'm done. Sina kobere ng'onjagala otya, kobere ng'onjagala otya. Seetaaga kati, sikyayagala. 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 Nawe beera eyo, okola ebintu byo, okola ebintu byo, kola ebintu byo byonna byonna. Sikyayagala, sigenda kufaako, sigenda kubuliriza nti oba ki. Oŋŋambe essaawa zino nti omusajja nnyinza okuba njogera naye. Really? Really? Goza essaawa zino omusajja kyayogera naye. Kiri okay. Ngenda kubeera fine. Kuba sigenda kaba forever.